Abalabi baffe abalungi omuzannyo gwa Climax gutuuse ku ntikko era ng'essaawa eno tukubaganya birowoozo kwezo episodes ezisembyeyo omubadde taata wa Namisango okwagala okuziika Namisango nga mulamu olw'okubeera nti abadde ajja ababanja ebintu okuli mwebe okubeera nga atuuse ku extent erusuula mwakaba oba okufiira mu ki mu Climax kino nno kiyinza kukuwa kya kuyiga ki nga ggwe wenna ali eyo nti munange siga kirungi ofune kirungi toyinza kusiga sere ate n'osuubira okukungula soya nti mwebe ne taata we baasiga bubi baasiga sere ate babadde baagala kukungula soya muku endinga apo ba endinza apo ng'era stiru basize bakungudde sere gwe baasiga nti baasiga batandika na kutta era bafundikidde bafudde ebyobugagga bya mwebe abirese wabula mwana muwala Keila nga mwebe nga tannaleka bya bugagga amubu amutegezeza nti akwate ebyobugagga bye abimuwe byonna bidde manyage oluvannyuma lw'okuba nti abadde amaze okuwulira misoni mwebe gye yaluse n'ekitaawe wano tubuuza ddala ku muntu ng'olina ebyobugagga omukyala n'abikusaba nga bw'olaba Keila bw'abisabye mwebe n'obulamu bwo okulugenda kiki kye wandibadde onuyirira n'ogamba kino kankite kuba mwebe agezezzaako okwagala okulaga nti ebyobugagga gabye tebisobola kugenda bityo tebisobola kumuvaako ng'awulira abyagala naye nga kyataamanya nti ne mwebe yennyini okutuuka ku bugagga bwaliko n'essanyulye yamala kusaddaaka yamala kutta nnyina ekintu ekitasoboka kubeera nti omuntu osobola okufuna essanyu nga ssente gy'olina ya musaayi naddala ogw'omuntu nti omuntu teyeefiira omuntu teyeebaka y'ensonga lwaki mwebe buli lw'abadde asiriikirira ng'agamba nti maama yankola bubi yandibaddewo abadde takyogera nti olw'okuba ayagala maama w'alaba ebyo byaliyitamu oba essanyu lyalimu oba amaka gaalimu oba buli kimu kyonna kyabadde aterako okungiririza nti maama yankola bubi wabula abadde ajjukira nti ebintu bino mu butuufu byentuddemu bya maama singa oba saamutta singa oba nakola n'emikono gyange weewaawo nti mwebe abadde mugagga naye obulamu bwe bwonna bubadde bwejjusa bubadde bukukuluma so nti omuntu bw'obanga olina ekintu ky'okola kikole ng'okimanyi nti enkomekerezo yaakyo ngenda kukifunamu ssanyu so si kukifunamu nnaku gwe ku lulwo oyinza kuteesa ki ku kanyomero kano anti tuli mu Climax ate nga amaze okulabika nti afundikiddwa tukubaganya ebirowoozo ku episodes ezibadde zisembyeyo mu zino nga mwe mubadde kennyini akanyomero omubadde Keila okusaba ebintu mwebe omubadde taata wa Namisango okubeera nti anuyirira aziike Namisango nga mulamu olw'ebintu byamanyi obulungi nti naye yennyini bukyanga akeera kutta mukyala we tabifunanga mu ssanyu tabifunanga mu mirembe era n'obugagga bwe yasuubira mutabani we yali yabumutwalako nga ye ali mu kayumba akatalimu yadde okugamba nti okageraageranya ndeku ya mutabani we ddala bw'obeera omukulu kalanzi ng'ensonga zino bwe zibadde zisajjuse wandisazeewo okwata omwana wo ate naye omutte osobole okubeera nti ate otaakiriza ekyo ekigenda okubaawo oba wanditudde ku mmeeza ne mukwata bya bugagga ne mubeera nga mubyawuzaamu buli omu n'afuna kyenkanyi okusobola okutebenkera gwe ku lulwo olowooza singa obadde muzeeyi kalanzi ne mwebe kiki kye wandikoze kiki kye wandisazeewo nze ku lwange ekyamazima nti singa nze mbadde mwebe nga ddala nnina amataka mwebe gaayogerako nga Namisango ayagala mugabo gwe nandigumuwadde nga ne taata ayagala bwenkanya nandibumuwadde okusobola okukendeeza ku mbeera eyandibadde mu maka naye okwagala okwekkusa obw'omu obwa mwebe ate ng'akimanyi bulungi nti ebintu baabikola nga basusse mu bantu abasatu oba ababiri bye bireetedde okukomekkereza Climax nga mwebe alusuddemu akaba oba ng'abifiiriddemu bwe wenna
omulabi wange oyinza kuyiga ki mu kintu nga kino dala wandisanye oyagala obugagga obwa speedi oba wandisanye wekolere mpola mpola osobola okutuuka ku buwanguzi mu butuufu ye Climax wagweredde tumuyizeemu ebintu bingi naddala mu mbeera ez'abantu abagagga abasinga obugagga bwabwe ddala wa gye babujja ddala wa gye buva tubalaba nga bayina agazimbe balina mugakalina bali mirembe naye ate nga mugakalina gennyini emirembe nga bo tebabeera najo ekyo nno kye kimu ku bye tuyize mu Climax. Climax atuyigiriza nti omuntu oteekeddwa okubeera omukakamu osobole okubeera nti oganyulwamu mu ebyo by'oba oyagala nti mwana muwala Keira ye tabadde mukakamu n'omulundi n'ogumu era afundikidde nga ye ebyobugagga byabadde ayagala naye tabitutte afundikidde ali mukomera ate nga mu ngeri yemu nti ye namisa mu butuufu wadde nga yali mubi naye ate yatuuka ekiseera ne yeekuba mutima yatuuka ekiseera n'alaba ensobi ya kitaawe n'ensobi ya mwannyina era n'agezaako okubeera nti azigonjoola ng'ayagala mirembe akomewo mu maka amaka gatebenkere ng'ayagala afune omugabo gwe famire esobole buli omu okubeera emmativu era afundikidde nga yena misango ng'asimatuse okufa olw'omutima gw'abadde amaze okubeera nga akyusiza gwe ku lulwo ogamba otya oteesa otya genda mu comment section mukwano obeere nga oteesa nange era ombuulire eddala kyakuyiga ki kyoyize mu kanyomero kano akalimu taata wa mwebe mwebe wamuha ne mwana muwala Keira ateera ne namisango mwebe nga mwebe ebyobugagga bimutuusizza awazibu naye nga ddala singa obadde mwebe ebyobugagga Keira ng'abikusabye nga bw'abikusabye nti omuwe ebyobugagga asirikira ekyama obimuwa n'osirika oba ebyobugagga obiremeramu nga mwebe bw'abiremeddemu ate n'afundikira ng'abirese nze nno nze ngamba nti obugagga bwe mmanyi nti munange nabujja na mu mbiri gwo mbukuwa n'osigala ng'owere nnemba n'ebyo byonna bye nakola kubanga bw'oba tobumuwadde era ofundikira nga mwebe bw'afundikidde nti aganye okuwaayo ebyobugagga era n'akalambira naye ate agenze okufundikira ng'ebyobugagga byennyini abirese ku nsi ng'ate naye akiridde ezira kumwawe waawo nti ne mwana muwala Keira naye ebyobugagga tabitutte olw'embeera yonna ebaddewo naye ate nga bw'oba obalabalamu nti ate ye asigazza obulamu ku nsi kuno teri kintu kya mugaso oba teri kya bugagga nga bulamu era ky'ova olaba nti waliwo enjogera egamba nti obulamu bwe bugagga nti buli lw'obeera omulamu osobolera ddala okukeera ku makya n'okozesa emikono gyo ate n'obeera omugagga naye buli lw'obeera omufu buli kimu kiba kimaze okuzikirira kati nga bw'olaba mwebe nti mwebe asazeewo akaayanira ebintu afiirwe obulamu naye ate agenze okufundikira nga n'ebintu abirese ng'ate era n'obulamu buweddewo so oyinza kubeera ng'oteesa ki ku kanyomero kano oyinza kubeera nga mukwano gwange enteesa yo gwe eri etya njagala ogende mu comment section obeere ng'ate otuteeramu gwe okusinziira bw'olaba naye nga twongera okwebaza mwenna abalabi baffe ababadde batulaba okuva Climax gye yatandikira akulunguliridde ddala kumpi emyezi egiwera ate mpaka kusawa ya leero wabadde nga akomekerezeddwa twebaza nnyo gwe wenna abadde atusapootinga abadde alayikinga abadde akomentinga ate era mu ngeri y'emu n'abadde abeera nga munange akubaganyiza wamu naffe ebirowoozo tukugamba nti big up tojjangaoko awo nno wensabira nti n'omukama atakuumira mpeera nsaba abeere ng'akunkuumira ate era tubeere nga tusisinkana mu episode ebeerezeeko.